yajiranga mbiro ekiri eyo kumala ebbanga naye nga ngere ebiroto byanzijira nnyo naddala nga nkyasula nga ndi mu kkomero omwo nga buli tumagiramu kati neituli yanzijira lumu namutoko ng'ayita waswa. Finally omuzimu gwa Jjajja Ichuli agogeza eyali driver wago ebyama kakati ayogedde abamu kuba ayogedde olunaku bwe lwatambula lwe yafa essaawa ze yafiiramu eddakiika nabaani era kyali kitya ansaba wulize bulungi nnyo wabula nkusaba sooka likinge subscribing ensonga eno nkulu omuzimu ebyadala guzze gumweyolekanga mu birooto ebyenjawulo not until ne gumugamba nti genda oyogere funa w'oyogerera era abantu beetaaga okumanya ddala kiki ekyatta Jjajja Isima. Jjajja Isima yafa mu Mei wa 2023 era nga musajja watu bamukuba amasasi awo ekyanja okumpi ndooza n'okutuukanga ewuwe we mbaseerabidde wabula nsabule driver we yali driver we nga gumwogereddemu ebyaliwo okwolwo olwensomagiramu kati niituli ya weekibiri nga seebaka era n'amaaso gatuuka ne gazimba amaaso gange ng'otya okwebaka buteebaka nga amaaso gange illusion yene y'okubakuba amasasi teyakujjira wano we babakubira amasasi ekifaananyi tekyakomangawo tekiyinza butakomawo era kyakomangawo era bwekijjira mpunzika omuntu ebwenti kale bwe mpunzika omuntu otuwona tujja nga olaba ekisiikizo olabiramu isimawo mu birooto n'owawamuka toddamu kwebaka yakuyitanga era ekigambo nekisembayo okumpita yampitanga waswa satimu yakubira Ichuli namugamba Ichuli namugamba njagala kuwa ekirabo kyo binajja Dubai nje nazze nabyo njagala kukulaba mbikuwa Ichuli namugamba naye nga nkyali eno mulungu oba nkulaba enkya basatimu namugamba bw'oba osobola okufayo bukyali jangu tubeeko otusisinkana nkole ki oba nzije nze ekyanja mbikuwe kakati zaali ziwera ssaawa emwana mu 5 tezinnawera 2 netusimbula twetuka kulawundi y'emunyonyo bazisatimu naddamu nakubira Ichuli nti wasimbudde dde oba okyaliyo nze ŋŋende Ichuli n'amugamba nsimbudde kati n'amugamba netuvuga netutta ku express ey'emunyonyo twetutuuka awo bayitawo waliwo ettaawo bayitawo kanaaba yes kanaaba kati Ichuli n'akuira basitatimu n'amugamba naye ndaba lumu enkya kale oli n'amugamba nti kale kankulaba enkya lumu baasi netuvuga emmotoka nenvuga emmotoka okuva emunyonyo netugenda twetaka ku express paka ku lawundi y'ebusega nga tazeemu funa simu nga talina buzibu bwonna yadde netujja kati tuba tutuuka ku Kaleerwe nga tuvudde ku landabout y'Okaleerwe ntandika okulaba piki ezitujjirako zijjirako n'endala ejjira kuli ine mugate bano abatatuyitako bayita kuli bayita kuno bikyena nga abalaka baboda Ekkiriza nkujjukize abajjuli Potential Organic Products era nga bano bayina products ezakabi olunaku leero akkiriza nkujjukize bayina ekyogo ekyemikisa mu byonna byokola ebyeddala weetaaga episima blood wange weetaaga okulaba nga ate obulyawo omukisa gubeera nga aguli mageda nnyo era nga gubeera gwettabbu nnyo mu bintu by'okufuna n'okubeera obulungi kati kkiriza ebyeddala okwata essimu yo omukubako enamba ya 31 oba gi inboxing ku WhatsApp jira bale ono ali ene ku side eno nono ali eno ku side nga balingiza mu moto kale nga balinga abalingiza gabona abera ng'okola oti oli wa boda n'oyagala okulingiza naye nga emmotoka eri tinti naye nga tejjuka Ichuli yatambulanga nga emmotoka ye endabirwamu zo ziri wansi netuvuga kati kwolwo zaali wansi era zaali wansi naye nga eri makati bwe naye nga yatinti ng'olabako kitundu netuvuga paka wa paka Kyanja kati tutuuka ekyanja twambuka era ng'epiki zabuliraawo kisaasi mu kajjaamu saddamu ziraba nakoma zirabiraawo kaakati nate tekibangawo kati netugenda netuvuga bulungi paka Kyanja
tuyitawo abo abasajja bali ku piki baali bafaanana batya baali balina helmet nga beebisse baali tebeebise womulaba essaawa eno osobola okumutegeera tosobola mumujjukira kubanga bwali budde bwakiro naye nga kale olaba piki zijjira kulinga nga bonaabanga ovuga emmoroka ng'olaba owabbula takuvaako utatuukawo ekisaasi kati nga yeebakamuuko nga bonaasumagiramu ng'obongoose bwoti nga bonaabeera ku mutto ng'olinga asumagidde nga bwatyo bwali teyaddamu kwogera ku ssimu ndala butawutuuka enjanja mu katawuni naŋŋamba enkya njala kufunayo abasecurity babiri kuba waliyo gundi gyali agenze waliyo gundi ya entebe ku beach waliyo gundi waliwo ekivulo ekyali kigenda kubeerako ku ntebe ku Sande nga bamuyise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira lwadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobolo okuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amasasi gaali tegavuga gavuganga naye nga gavugira ku ndabirwamu nga eyatise kuba eno bwe yagikuba naye nekibaluka naye baŋŋamba abantu baagawulira nze nasemba owulira esasi lyavuga liri eririmu lyasooka nga lyajjanga ekimyanso eyajja mu maaso gange tageti yasooka kuteebereza mu ndabirwamu yange bweti kale ndowooza oba yayitawo simanyi nange byali bya Mukama okitegedde neriyiwa endabirwamu tiyagiyiwa eyo mu maaso yayatika bwati sinajjamu zi cracks. Isma n'agamba atyawo yaŋŋamba yasemba okwogera yagamba waswa tufudde kyeyasemba okwogera kati endabirwamu eri ate ye n'ayambusa endabirwamu ki nange nanyambusa eyange ngaawo tewali magezi malala ge tugenda kukozesa okuggyako ero ekyo kubanga era wali bw'otunulirawo ne bw'oba weeyita siniya tosobola kwetaasiza wali ndowooza kuba eno kikomera eno nsiko nga baali bakozeewo nebibulooka wali tuli ku geeti ate ekkubo likoma wali ngaera bw'olimanyi tokisembayo ku kkubo tosobola gamba nti noogenda eri tosobola gamba nti naye bw'obeera wano ku maini nga wabadde emmotoka awo wakiri otaasataasaako. Kati gwe yali agudde wansi ate wasesa ddi endabirwamu yo okwambuka waggulu? Twazambusiza kumu esase lyavuga eryasooka netwambusa endabirwamu ffenna n'eyisima era bwe yamala bwe twamala